Juliet Kakande, Freeman Chiyimba, ne timu za mwe njagala mwe namu je ku video yenu. Ngenda soka enene nsonga emu. Manyi abantu abamu batusiruwaza. Waliwo ensonga gye bayagadde okubuzaabuza naye njagala mujulirize bulungi. Ekisookera ddala ekisinga obukulu ffenna tuyina okumanya kye twagala ne tukiyimirirako. Ebigambo ebisinga tuzze tubyogera nga tubibagamba bangi ne muloza tuli mu circus. Ne tubabuulira missioni zonna ze bakola eri ekibiina kya National Unity Platform, missioni zonna ze bakola eri obwakabaka bwa Buganda, missioni zonna ze bakola eri ensi Uganda nga temwagala kuziwulira. Ntandikire wa. Najja wano gye buvuddeko ne mbagamba ne mugala nga Fred Lumbuye n'abategeeza nti olukwe olw'okusuula Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine lunene. Lulimu abako, abooluganda, ab'emikwano, bannakibiina, bannaddiini, abakulembeze ab'enjawulo okulaba nti Bobi Wine bamusuula. Ife bamumiraase nafu abamu batukyaye kubanga twakitegeererawo ne tumanya nti tulina okuba abasajja abamu tubabulize mu ttaka. Ne mbabuulira akabondo k'abanyampi akesembedde nga ne ssente bazijjawaayo eri mu 7. Omuntu yenna ng'avaayo okwogera ensonga we bamina omuteekako blackmail bamukube kubanga aba abalemesa ekigendererwa kyabwe. Kantandikire ku nsonga eno. Yamutagingire omukulu gwe bayita Freeman Chiyimba nga sinagenda ku video yandese. Kulu Freeman Chiyimba njaje ku video eno kubanga zine nsonga Freeman Chiyimba siza kusaga njalo je ku video eno obasokere ku songa za Ssaabasajja Kabaka obasokere ku za mapuga za mapugas obasokere wa ntandikire wa kantandike ku mpuga za mapugas twabagamba bagula we kibiina bagenda kigulawo ne mubiwakana ne tubagamba mpuga badde akozesa structures za NUP era nga azimbira munda ne muwakana. Masasi Mpuuga kati njagala muwulirize vidiyo eno egendo tandikira kubanga wano we wasinga obukulu era we njagala mwenna muwulire bulungi kubanga zino ensonga zirimu okuluma essowaani zirimu ebintu bingi. Wuliriza vidiyo. Mpuuga olunaku lw'eggulo yazze n'avuma President Kyagulanyi ng'avudde ku mikolo egyabadde mu bitundu eby'e Rwengo. Era Mpuuga yabadde yamobilayizinze ne munna Abedi Bwanika okulaba nga Oweekitiibwa Bobi Wine bamulemesa okwogera. Era yazze ng'abavubuka abali mu byambalo bya SFC abali mu atayaze ez'enjawulo ne basensera omukolo ogwo okulaba nti bagezaako okulemesa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okwogera. Era bye mwalabyeko n'obusungu bwe mwalabye Abedi bwe balina ku mutima nabagamba mwebaze Katonda nti mwatufu naffe bamumiraasanafu bafredi Lumbuye nti wetuli kubanga abamu naddala bannabyabufuzi wano mu Uganda batya okweŋŋanga Mpuuga batya okweŋŋanga Abedi kubanga basikatooke mu kifo kyekimo. Wuliriza ebigambo ono mukyala byayogedde Juliet Kakande yewe Masaka. Era owulire lujja tubagamba nti abantu bano balina gwe bazimba nga temwagala biwulira. Wulira Kampala, Masaka, Mwenga.
mukitera akajjadde Museveni mu kutuula w'okwe ayina abantu bakakasa kye balina kukola ki kubeerawo abaana bamwabo be mulowooza be mwalwanirira ekizibu kyabwe ekikulu kiri kimu banoonya Museveni bw'atuuka n'alemerera muwozi ngajja anaabeerawo atya ng'eggwanga lirimu abakulembeza agenda eggwanga bwe liba likulemberwa n'omuntu asembayo omunafu alina okumanya nti alina kulemberwa muntu akola ki tutambulirako naye abantu babeera tya nga tulowooza nti buli muntu yenna okutegera alina kumala kunywa ku njaga tubeerawo tutya tubalowooza nti ensanya kutambulira ku mbeera ya bisiyaga kusatulula bwongo kubeera nga tugoberera kyekikulu kubanga bamutasatulule bwongo buli muntu ajja kujjanga abalinde byabakoze eki obwongo mumusatule tubeere nga tugoberera nti wali ajja kutubuzaabuzanga oyo mukyala bamuyita Juliet Kakande omu ku bakyala ba Mathias Mpuuga era ye mubaka w'e Masaka gye buvuddeko najja ne mbagamba nti Mathias Mpuuga bwe baamuwa omulimu ogw'okugaba kaadisi z'ekibiina yale omanyi Mpuuga abakazi bamumalamu Mpuuga the Mapuugas kati yagenda n'aleeta ono omukazi kuba omukazi ono gye yali yeetundira byonna tubimanyi n'amuleeta n'amuwa kaadi n'afuuka MP w'e Masaka era ono omukazi okumanya musiru nnyo bwe nkulaga bwe yali omanyi bino nagenda ne mbibalaga nga campaign wa olaba olaba kala ze yakubisanga mu campaign nga bwe batwe bateekako wali osima Juliet Kakande mukyala wa Mathias Mpuuga kati Mpuuga the Mapuugas bwakola bino byonna n'alooza tuli basiru era tetutegeera babadde baasensera Mpuuga olaba kati ngenda balaga wano lindako balage kye bapulaaninga era waliwo be ŋŋenda okwabya n'abalala akabondo bino si byakusaaga munaatusonyiwa tuli mu bintu bya ddala njawawulirize ka vidiyo kano wulira wulira uliriza webala omulimu gwe mukoze eki gwe mutambuzza yebaza bakifeesi be basasudde naye omulimu ne gubalema uliriza kuba waliwo wendaga ewazibulira kakati
Kamalirize ne ka video kana akalala then ngende ku video entufu yande saulira. Kadi video kanji tandike uliriza bulungi. Nabagamba Robert Kyagulanyi senta masanyalazi. Era na ye Nuupu. Abasajja bano tetuwa kubakuba. Babadde bagenda kutta Robert Kyagulanyi senta. Mpuga musajja mubi. Mpuga musajja mubi. Nzize mbagamba ebigambo bino wanji nga temwagala biwulira. Mpuga ya recordinga na recordinga na recordinga emboozi zo nebi badde bitesebwa mu Nuupu na bigenda wa Yoweri Museveni. Nze neewuunya obwongo bw'abantu abamu. Oekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Bobi Wine okuvaayo n'agamba nti Mpuga watwala nusu bita meka watwala miliyoni bitaano awo bamufudde mubi era awo bataddewo olukongo. Mu kaseera kano ensonga zino ezigenda maaso omuntu atategeera gw'ayinza okuwuliriza Abed Bwanika. Abed Bwanika ye nga ye omanyi waliwo abantu abeerimbika nti baagala nnyo Obuganda nga tebabwagalako kubanga Abed si Muganda. Abed mu Tanzania. Abed okimanyi bulungi saagala we wakane njagala oveyo ntwale mu kkooti. Bwe kibanga Abed Bwanika kitaawo teyatuukira wa mumaanya era taatawo ng'ayanula mumwanyi za mumwanya ne bakwaniriza. Abantu beerabira ndabye malaaya eno kino ekikazi kye bayita Juliet Kakande kiri mu kumanyira Bobi Wine. Juliet Kakande wali toyina na busobozi busobola kuwa babiri Kabanda mu kalulu. Naye nebaza abantu be Masaka babano babavuma. Abantu be Masaka babavuma. Ulira, ulira. Mugambi mwogere ku kintu kimu milioni ebitaano. Zimba mwogera ku ye issue which is even overtaking the parliament of Uganda. Buli mwazi gananga ne ensonga zizimu ziri mu parliament ziri everywhere. Kimuntu siliwalirako mwe babedi bwani katemugenda tusiliwalirako. Fetutegera guno mulembe mulala nnyo. Bwo batomanyi kiki kitegeeza kala ziri ziri presenting a homosexuality. Rainbow colors, man. Tujja tufula basiru gwobo tutegeera oli MP twakusindika kukola mateeka ate tutegeera ugenda kuteesa mateeka ki. Kakati abantu abo bagenda ne baddira abantu ne babawa obusente. Ne balowooza nti ate ffenna tusituli basiru. Nze ekisinga okunyiza ye muntu okuyimirira abantu n'ayogera n'alowooza nti baayogereramu nti n'abalala bonna basiru. Itunuliro oyo mukazi simanyi Kakande. Ffenna tukimanyi bulungi nti Bobi Wine si musiyazi. Okujjako mwabasiru abaagala okutusiriwaza ensi. Mumumanyi nti Bobi Wine musiyazi. Mpuuga, Abed Bwanika, simanyi Kakande wannaleero. Ensi yonna ekimanyi bulungi nti Bobi Wine si musiyazi. Ebyo byonna byemwogera ebyo byonna kasasiro wammwe ffe. Abategeera obwongo tubitegeera. Temusobola kubeera ba MP nga muli basiru kutuuka ku leevu eyo. Kubanga omuntu omusiru yalowooza nti gwagamba ekintu naye musiru. Muganda wange abo tebakumenya. For some reasons. Webuuze kiki kyebasiba ku Bobi Wine nti musiyazi. Kiki kye yakoze. Bobi Wine okuba nti agenda muwanga g'abazungu ekyo tekimufuula musiyazi.
Washitengera Bobi Wine abadde agenda yo nga ayimba. Ngati bamubaita bamugamba nti Musiyazi. Washitengera. Ekintu kye bamusibako ne mu kampeyini nti munywi wa muyaga, munywi wa njaga. Washitengera. Bino babireese olw'okuba nno ki? Abantu babasindikiriza. Ati banoonya weapon y'okukola ki y'okulwanyisa Bobi Wine. Bwe babagamba nno Bobi Wine Musiyazi. Ne gavumenti yaffe Musiyazi because okuva Museveni we yakola ki pulezidenti waffe we yajja mu buyinza abadde afuna funding okuva mu bazungu. Walabye nga Ssemujju Nganda atematema okulaga Dead Burden Uganda kweyimiridde. Okitegeera nti Bobi Wine kyagambye awo nti n'omwana omuto bamubanja miliyoni 2 n'ekitundu okusinziira ku debts ze tulina wano ze bantu ziguni gavumenti za gundi z'abazungu zebatusende zebatubanja. Okitegeera sente z'amabaati zava mu gundi y'Abangereza Irish donation loan. Okitegeera kati abangereza baali tebasobola kusirika batunule nga sente zaabwe zebasindika relief zebasente zebasindika wano zabbibwa. Kyovola abavuddeyo okuteekako sanctions kwa muti kwabo era bandi bakyakola ki bikyajja. Now bwe bagamba nti no Bobi Wine sente azijja bweru azijja mu Musiyazi ate nga gavumenti yaffe buli we bayita supplementary budget sente bazijjawa? Sente bazeewola bwewozi? Bazeewola wa? Bazeewola Kenya wa? Okitegeera bazijja mu World Bank. Kaakati wuliriza ng'omwami oyo abadde tanam bano abasiru ba Mathias Mpuuga. Mpuuga oli musajja musiru era ku mukolo gw'eggulo we nategeeredde nti tosobola kudda ngulu. Neetegeera nti obwongo bwo bunafu n'abeedi Abedi kiri ku likodi n'obutambi we buli ng'ogenze ku mukolo gwa Museveni misana ng'olaga nti Museveni awangudde era Munnayuganda omusiru y'ayinza okugoberera oyo musiru. Abedi Bwanika ajja n'asettinga ekintu yamutegeera Abedi Bwanika n'obusiru bwe ajja n'asettinga ekintu n'ajja n'akyogera olw'okuba amanye ekintu kye baagala nti Buganda. Naye Abedi yali agaddeko ddyo Obwakabaka bwa Buganda. Muleme kusirwaza bantu. Mathias Mpuuga okulembera Uganda si kulembera nnyendo mukungwe kubanga naawe nnyini baakulazeeko n'oleeta abakifeesi ne n'olema okwogera toyina maanyi. Lwaki tewayogedde? N'oyogerera ewuwo mu nju. N'oyogerera ewuwo mu nju. Kati Museveni bano babba ssente z'ensi ne bajja ate ne babalimbira awo. Bano be bamu ku bannakigwanyiza abasse Obwakabaka bwa Buganda. Beerimbika nti babitiibwa naye nga bye bakola balala. Birala nnyo. Wuliriza bulungi. Bwebanga Mpuuga njagala olabe kino kyabadde Masaka. Ombuulire. Lindako. Uliriza bulungi njagala olabe kino kyabadde Masaka laba. Njabazaamu amaanyi mwenna abawagizi ba pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu jabo mbatulekere ba Mathias Mpuuga tujja batereza twabatandika era omulimu guno akaliro bakawulira kubawulira ebigambo ono musiru byayogera njamulaba obwongo bwe bamutuma kutujja ku mulamwa ffe tusigale ku mulamwa
abantu baffe tubabuulire ekituufu kye balina okukola. Wulira eri bayimirira n'abasiyazi, abasiyazi be baba wa awards, abasiyazi be baba wa ssente. Bwetuuka e Uganda ngate boogera ebigambo katwagala tubamanyi, kiyambeko omuntu ali mu kibiina ekyo nga nze okutegeera ekibiina ky'abasiyazi bwe kiba kyabasiyazi lwaki temukivaamu? Bwe kiba kyabasiyazi mukiremeddemu. Olunaku olw'eggulo omukulu Mathias Mpuuga Nsamba yaluse ddiiru ye ng'ayagala kuswaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'okukakasa bannamasaka nti oyo omusajja gwe mudiringa naye gwe mwagala yadiringira mu bisiyaga, akolagana n'abasiyazi baagala okukozesa ebisiyaga okusobola okusuula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati olunaku olwaleero azzeeyo mu bannamasaka okubakakasa ensonga eno nti omusajja gwe beesigulirako si munnaabwe era tebasobola kumusuula mu bitundu by'e Masaka. Ye alowooza nti bw'amaanyi okusinga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bitundu by'e Masaka olw'okubanga yayingira ebyobufuzi nga His Excellency tannabiyingira. Bo balowooza nti okusooka mu by'obufuzi kwe kuba nti oludde mu by'obufuzi olina experience nnene, ne batamanya nti eby'obufuzi buba bwongo bw'olina okukozesa okusobola okumalako. Kati alowooza nti yabadde agenda kusuula His Excellency olunaku olw'eggulo naye ate kaakomekeredde nga y'aswadde, yabadde ayagala kiwunzike ky'ova olaba nga Abedi Bwanika yataddemu amaanyi mangi ng'ayagala kulaga mukama we tiyakola naye bano baaswadde kuba nti bannayuganda baanwaniridde His Excellency nga tannaba na kwerwanirira, baamudduukiridde ne bataasa embeera nga bo tebannaba kusituka, nga ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tannabaanukula naye era kyaddaaki yabaanukudde. Bano bagezaako okwagala okugamba bannamasaka nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu musajja mubi si musajja mulungi, naye olunaku olw'eggulo baakikakasizza nti bye baliko bya bwereere. Nti NBS emu esobola okuwa ne viewership y'abantu emiliyoni 10. CBS yokka nebeera n'abagiwuliriza abali mu miliyoni 5. Osobola okugenda n'oviewinga, n'osearchinga ku Google. Basobola okulaga omuntu omu akola vidiyo emu neraba abantu 20,000, omulala akola posti neraba abantu 5,000 nga ayogera ekyo kyawulira because in human rights tukiriza nti kyonna omuntu kyafulumiza abeera alina kyali okuexpressi nga either kyamanyi kyekakasa kyalina kuobukakafu oba kyatalinaako bukakafu. Sigamba nti Bwanika tasaanidde kulaga bwawulira, wabula ekyembi in the game kwe kulowooza nti gwe obulimba bweyogera ongoya bamuseveni bamuteeka musente Museveni bula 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 Kyagulanyi aliyo bisiyaga nga ne mutima gwokimanyi musajja gwe nti Kyagulanyi si muli wa bisiyaga yadde okubirowoozaako nekitakuluma mugwe mutima ng'okyogera ku mwana w'omuntu ng'okyogera ku mutabani wo Morova kubanga Kyagulanyi aba mutabani wo, watwala obudde bungi musajja gwe nga ogamba abaganda muli bantu bange abaganda muganye okunyegatako abaganda zino ne ndowooza nti wali we are true to what you said. Omaze bbanga ng'oyogera ku lubongo y'ebigambo ebigambo ebigambo nene mutima gw'okimanyi munnange nti byakoze lwa struggle ne kugwe ne banno okulaba nga mulina amaanyi g'abantu ge muyimirirako okulaga abantu nti bannange waliwo kye twetaaga okulwanirira, n'asuulawo byonna ebyali bisobola omuweebwa n'okumusuubizibwa. Ebyo olowooza bo tebibaluma, wabula basajjammwe abandibadde ebyokulabirako ne muleka ligase amaanyi mu nsi yammwe, ne muleka omukulu ogw'amaanyi mu nsi yammwe. Kati muli mu kuzanya politics, akwata bantu magulu temutambula, akwata bantu mikono
temuchikwatako akwata abantu temuchibiyogera aba you know chakuyani president namulabye nga fafagana no kunyonyola bambi musajja wa ngagamanyi umukono kumu kuba kugira kugende kulwane kugobagane nababbi ngato mulala kwata okuguru kuno tugenda atenga kwata yewo yes that's who you are how dare you masquerade you Mbuba kwate, bekala kasema, you know, that they should even stop us from entering Masaka. Mwe, wakite mwaga na bana kuingi na Masaka. Wakite mwaga na chakulanyi kuingi na Masaka. Nge, mamba zetu olode. Kuweru kamu, zisonze mubatu okubata. Echavira kone kasirie okuwa mboko omutwe. Okusese mboko omutwe okutuka kwetu msajja watu. Na ufuna lifetime injury. Chavira kufranka sente za kujanga wa mkuma mpaka kumuto meza. Kabanga liya maje. Why didn't you stop us? And why now? Wana wawa ntubani makumera. Bafude, bafude. And when you have the guts. Okuyimi lila. You know? Okuyimi lila. Chagulanyi. Osama kule mbeze. Blah, blah, blah. What the hell? What the hell? Kakati, omkulu oyo. Abedi wani kanempu gabantu basajja babi. Eraze neunya nnyo abasajja si Baganda wabula batukira mu Buganda, batukira mu Buganda. Naye kyenjagalo bagamba kiri ekintu kimu. Njagale omunyampi ono muwulirize ebigambo bye yayogera. Mbabuulire video entuufu wetandikira wulira. Yes, these are facts.